Yes, mujeba lekoba nange. Wanuemba leso lwalero tuli ku Bombo Road. Bombo Road plots nebi apa. Plot wanoza millions 17 nechi apa. Engabuli jo Tenywa property services. Faba tusa kebi akabi plots enunji. Eziwero obulungi 15 nechi apa. Munkubireko engabuli jo Tenywa property services. Mufune plot wano Bombo Road. Ono Bombo Road le rote tuliku Hoima Road. Ono Bombo Road. Plot is a 17 nechi apa. Site mujidaba angabu edi. Yakula bulungi nyo. Tulina view. Tulikasozi waguru. Tewali nti lutobazi. Baneiba webali. Na masanyazi wegali gali ku site. Gwayagala okuzimbira uzimbira o. Na masanyazi nogafunira o. Just solido paka kufchi. Kuplot yo. Na masanyazi gago mugalabu. Nina kumubimboza. Eno site yanja ulomuko buli kimu ekiri amazzi masanyalaze byonna ne baneiba webali. So muje mwefune plots wano munkubireko nga bulijjo ku 0758 524 330 Tenywa property services mubere bulungi.